Yoweri Umwami Museveni, nti oyo, I endorse him. Are these serving army officers allowed to make such political statements? Yonna nja kuba mbibuuza leero. Honorable Dr. Fred Mukasambi Dabirenga tuwa okuddamu. So tukwaniriza ku Morning Express. Nange sebo. Tukwaniriza honorable. Amina. Muli mutya? Mwetuli. Tulina bigambo. Egwanga olira butya? Egwanga teririna njawulo. Nangeri yonna gye twali tulirabyeko. Ate kirungi muganda wange kungu twogera nnyo fenna. Ku bino byonna ebiriwo tewaliwo kyesaakugamba. Nga bwe nakubuulira era nakati bwe nkuddiramu ateekawo transition. Kino nakigamba abantu nga bawakanya endagaano ya DP. Nga ffe tubagamba tunoonya tulabe nga waliwo transition eyawuka kweyo eri mu ssemateeka wa Uganda. Ssemateeka wa Uganda ye transition eri mitendera bwegiti ogusooka nga president aliko batesetesa okulonda omulala n'amusinga bw'aba badde yeesimbyewo oba nga ye yennyini teyeesimbyewo gwe mutendera ogusooka ye transition eya Uganda omutendera ogwo gusooka nakulaga dda nti tegusoboka kubanga mu Uganda tetulina mateeka gasobozesa muntu akulembera Uganda kubeera nga waliwo yamusinze mu byokulonda kuba yennyini yalonda akakiiko akateekateeka ebyokulonda era akakiiko kaba kamu ku task force ze. Task force kitegeeza ttiimu gy'owadde emirimu gyo ogiwadde kakalabizo eryokukola era kiyamani wakakiiko ako n'abakozi be buli ava ewaka ekibuuzo kyaba yeebuuzizza kiri kimu who is your master era byakola byonna aba addamu kibuuzo kiri kubanga kyekimuyamba n'okuddayo n'akaveera ewaka ne bamutikkula nti okutuusa nga tufunye electoral commission erondebwa mu ngeri ey'enjawulo kalinga bolaba the independent boundaries Kenya. Independent and boundaries electoral commission of Kenya nti yo section is ez'enjawulo ez'obukiiko ne institutions ezironda ba commissioner okugeza Kenya Law Society naye eronda n'olaba ebitongole by'enjawulo kakati ba commissioner abo abakola electoral commission ye Kenya bwe baba batte ekibuuzo who is your master tabeera candidate abeera teyeesimbyewo so ebbanga lyonna eyeesimbyewo waabeerera nga ye yalonze abagenda okubala okulangirira eyasinze era kisinzira ku ansa ya kibuuzo ekyo who is your master so n'olwekyo ego mu mutendera ogusooka tasobola kuvaako kwe gusooka omutendera ogwokubiri oguli mu ssemateeka nti pulezidenti nga yabadde asangiddwa nga taliiwo okugeza alinnya ennyonyi naye civil aviation batugamba nti ennyonyi eyo tebagiraba naye bajja tubuulira ekiddako kakati ekyo kitegeeza nti ennyonyi eyo eyinza okuba erina kyekoze omutendera ogwa transition ogwo gulaga nti vice president yakola ki yafuuka president addako era okulonda nekutegekebwa ennaku sizijjukira bulungi mu nnaku ntono oba nkaago bakyenda one of those kakati naye era okulonda okutegekebwa kakati mu nteekateeka eyo eya vice president yaddako abatuwuliriza oba abatulaba nyagala mwetegereze embeera eyali e Tanzania nga president Magufuli afudde waaliwo enkwe ez'amaanyi ezaali zigenderedde obutamubika ng'amaze okufa asooka akyuse vice president ng'afudde naye waaliwo omu ku bapurezidenti abaavaako kubanga jjukira mwami Magufuli ye bwe yajja ku bapurezidenti yakuba sisitimu zi zonna ezaalimu nga sisitimu gye yasinga okuba yali ya mwami Kikwete kubanga yali y'amaanyi era
mwami Chikwete oyo nga ayina enkolagana ya amaanyi nnyo ne Vice President. Vice President ono ye mwami Magufuli yali tamutwala nga mukulembeze wa ddala. Amubogolera yera wano okola ki? Yali tamutwala nga mukulembeze ayina okuddako ng'ono avuddeko. Ono Katonda ye yamuwa obukulembeze. Omukyala. Samuel Suluhu Hassan. Aliko kati. Era obukwesikwesi olwakolebwa baleme kulangirira asooka aveeko. Singa mwami Kikwete teyali mu nsi nga mulamu. Singa mukyala oyo si ye president. Kubanga ya designinga secret service n'ebikira BBC amangu. Ne baliko babika. Ne bagamba atutebuse. Olwo semateeka n'agobererwa. Wana Uganda singa ekintu ekyo kibaddewo. Gwe tosobola kubika. Singa president, God forbid, afudde kati. Emikutu gino tegibika. Tosobola. Kyekibaawo. Era n'ekisazibwawo. Ani akonvininga ame kanso. Ani agicheyaringa. Ani akola influence kubiddako. Kakati. Abakulembeze b'ebitongole. The coercive forces. Beba salao. Nolwecho, President Wegwanga, olunakulo yalonda, Muhoozi Kainerugaba, nga CDF. Yatereza transition ye. Na kugamba ndi chochali chiraga, kati amazo kole nteka teka. Ani adakonga, President Museveni taliko, oba ani. Ali munteka teka yokusala wadako. Nga President Museveni takola chii. Atia sikitegera because the day General Muhoozi were alone wanga CDF olumwami 7 transition yali ajimazi negwa how yakulaga ekisoka nti okuva kuba president aina kubanga afudde kyekisoka yakulaga nti okuvaako aina kubanga amazokola ki kuva munse enteekateeka yagikoze era bw'amala okuvaako mubasalawo abokuntiko ani addako kati jeno Muhoozi mwali nga controlling amaje so ajja kusalawo mu bantu bawagira jeno Muhoozi mu bantu bawagira baddeko nga president Museveni avuddeko kwagenda okulonda bwe kisangibwa nga mu bawagira ye nyini Muhoozi yasooka ko ku list yakola ki ajja kufuka president ne bwabanga ye bwawandika list ye te yeso saako gwasoosaako yajja okuddako. So, nolwecho, this didn't come as a surprise to you. No, I have never been surprised. Time is coming. Time is going to come. Jeno Muhoozi byalangirira sijja kuvuganya wabula mwami Museveni waliochisubira at some point. Yes. Era eno timu kye yakola ye kati mu population mwali. Mu bantu. Kakati kankubulire bino byowulira nti bazudde eddagala eriwonya sirimu bagambe bazudde erikola ki oba erigema sirimu aleme kukwata kati bategeera batya nti nno ligema bafuna ebintu ebitandika okwefaananyiriza abantu ne babikozesa nga bwe babikuba eddagala nga bwe bitafuna bulwadde bitandika okufuna failed experiments nebifuna mpaka lwe bafunira ddala ne bagamba kino kirina ebikikwatako bazita guinea pigs. Kino kirina ebikikwatako ebifaanaganira ddala n'abantu bazita properties. Era olw'okuba kino twakikuba eddagala lino ne kitafuna bulwadde buno. Eddagala likola. Kakati eno piero zaali guinea pigs. Ya kugezesa. Kugezesa ddagala. Kati baagezesezza. Asobola okujja bw'aba yagadde. So PLU ekola emirimu ebiri ekisooka yakubiddwa eddagala ne tuzuula eddagala eriwonya ki kireko his presidential aspirations kireko ate ye presidential aspiration ye kati nkugambye nti yakozesa ekintu kino guinea pig kino okugezesa mu bantu n'azuula nti ne mu bantu asobola kati ate mu military structure era asobola. Iye nga iye. Chikola. Era chama zokulaga. Ndiba on both fronts asobola okubeera president.
So singa wabawe nyonyeri jenku gambi. Tewali wobe kalaka asanga. Asalidua weye ye. Ndiya abadako. Erane mu government ya singo kulonda kugwa. Neweba mulonda kuwa vice president. Ita tewabawa wawakana. Tewabawa wawakana. Well, asomolo kumalirizo kulonda. Kuhimi ya kanchali yebili. Kubanga jukira okulonda. Kubera umu bida bida mokaka. Mjanuari. Mjanuari. Okuva kuba presidenti kudeko umulala. Mwezi nga kwa kutano. Si miaka jichawira nge bidi. Iji miaka ebidi ngo mtu wabade CDF. Na ateke kukulonda ne kugwa. Asobolo kulonda. Asobolo kuva maje. Na afuka. Echintu chona chayagalo kufuka. So. Ye amazo kufuna popular support. There is a semblance of popular acceptability. Jeno Muhoozi chia chikola kati obuzibu webuli nti guinea pig zize bageze seza zo zidawa tebazilia teba zezigele hono nye chokola no yazigambi NRM gema kakati amajja na ye kakati eliyo batwa hakagabo mukwanu gwangu wenjeru banobo nabakabanda ba balambarugahara ba mawanda baba dolova kati babalamu twa hakagabo oyo. Of course, that was the natural phenomenon of events. Nti, abadeta ina chilala cha kolo kuja kwa gende. Na ye katijuki la neri waliobu sajabu kasa angwa wabu ayo. Java syndica. Nobu chala, So kakati competition egendo kusoka, kati this is a healthy process. Nti achikole de mubudo bulu njinga NRM tenda gena mu primaries. Kati buli primary election zeza NRM zifu nya ba competitor. So, ojagendo kwesa anganga. Is this a strategy, Dr. Mbide? The man is abandoning his mission. Kakati unobukulembeza abantu abamute bachimanyi. Obukulembeze bulinga motoka ya tulera. Era kyovola ba motoka ya tulera yo. Omutwe gupima we gunayita. Singate bate kakobu nobuntu, chitanda tebachifako. Omutwe gwe gusoko kuyitawo kakati gwo gwayiseho. Chitanda, bwebuba anga bunobuntu temwabu koze sezamwe ne mulinya ne mubere. Gutojukire bitwabera nganga tugenda kusomera kusamba mpira. Ni Nigeria kungu, bwita kobate lida. Yes. Kati bwewechanga ne werabira nti ekubo mwe muyitira lirika matabi. Agemiti, ejiri kumabali. Kukuli nanti umana ya fude kulole na akulachi. Chiticha mkubi. Katikuali uwa abageno kufa kulole. Bagweba fe. Ni hiri yuna abageno kuhitamu. Echo, it doesn't apply. Echitwecho chagenze jechino genda. Iracho chiri safe. Aba pia mu politics, aba jide kuno. Bali very safe. Kupapa funye webata andikira. Aba kade. Batani so kusomo bichi wali. Okuvawe ya wani kebigambo bino Dr. Mbide. Abantu abamu badevaluza nti, well, olugendo lwe mubyobufuzi lukomyawo. Ye chichechi yongeddeyo, stars ziri waggulu. Kati bala mugoyo yongeddeko, mupya mu politics. Stars ze yongeredde dala kwakati ya ina ne constituents. Era omuntu yenna ali mu constituency eyo, ayino kitegeera. Nti akalulu between oyo omuntu ne balamu kagenda kubanga bola benjovu egwa mu kataba n'obuzibu n'obubaddemu n'ebujjamu bwagenda mukola masindi municipality abani aliyo I don't know ali munayeje bamutajjo wabu singe atandiko kweteka mu kiti kyo omuntu eyaliko ombaka wa parliament atandiko kutegeera nti mweche kiti bogenda ku mukolo bakuwa katebe obate bakuwa ako maso obuduko obukulinanye bukubanja obate bukubanja sente mekazo ne ateka mbululu ozibaze bulunjo bato zibaze kati atandike okukola stock taking kubanga ono bala mu mpya nkugambye PLU eyamba abapya mu politics eyamba abali tebayitangamu mu kulonda ngati yesimba nga ona ayitamu mu politics eyamba abayitamu naye nga competition yewawe tete sinene kale mtu nga kabanda tichina chichi mukolako ekasambya chimuongedde bwongedde well wabata ina bukulembeze mu political party
Kati abadde no kati ayina obukulu. There is a semblance of leadership around him. You were a lawyer, honorable. Let's look at the legal view of what Jenum Hoes has been saying. Nja kusaba producer nga yongera tulage ku bigambo bya Jenum Hoes byayongereza ku ebyo ku mukutu gwe ogwa X. Nga bw'olaba njagala kulaga ku bimu ku bigambo ebiri mu mboozi ey'omwana brother producer gy'abadde atuzanyira. Olabe Jenum Hoes Kaine Rugaba bwe yagambye nti awo njagala otunulire kwatamu awo yagambye nti no civilian will lead Uganda after President Museveni. The security forces will not allow it. The next leader will be a soldier or a policeman. Bid civilian. Sitajja kubeera president wa Uganda addako Mwami Museveni ng'avuddeko. Ebitongole by'okwerinda, magye, polisi n'ebirala tebijja kukikkiriza. Omukulembeze anaddako ajja kuba either musirikale wa magye oba musirikale wa polisi. Ebigambo bino nga bireesewo obutiti n'okutya n'okwewuunya whether actually tukyatambulira ku ssemateeka. Kakati nze bwabanga ku mukutu gwe gumu yayogera nti agenda kwesimbawo nga kati okikkiriza nti agenda kwesimbawo, lwaki kati gukkiriza ekyo? Come again? Ku mukutu gwe gumu bwaba yayogera nti agenda kwesimbawo mu 2026 nga kati okikkiriza bulungi nti agenda kwesimbawo, gwe lwaki okkiriza kino nga tokkiriza kiri? So nze kyenjagala tutunuulire endowooza mu Uganda era tuleme kuzannyirako ye freedom of speech. Nkubiriza abajaasi mwenna mutandike buli omu okwogera ebirowoozo bye. Tukitesitinge kubanga kirungi. Oyagala buli muserikale banaye mutandike okwogera ebintu kubanga mulonda. Legally kiri kitya? Kikkirizibwa? UPDF Act, semateka. Fe, ebangali angeli onanze ndi maze nwanyisa amateka amabi agakontana ne semateka. Irasa agaya daga kuzesa. Nze nokugenda mu parliamenti ya East Africa. Wali weteke litanzikiriza kwesimbawo. Yali rule, erimu appendix B, rules of procedure za parliament. Nga zigamba, nti ebibina byokka byokka ebirina abantu abangi, the biggest numerical strength, bye bisimbawo. DP tokirizibwa kusimbawo. Nempabira amateeka ago mu kooti ya East Africa nti gamenya semateeka wa East Africa ne tugasazaamu ne ndi ukanzija. So senyumiriza mu teeka ligana muntu kwogera kyayagala. Kyensinga okwagala kati abajaasi mwenna bambi mutandika okwogera endowooza zammwe. Babirenga Jenum Hoes. Bano basavinga kala zona honorable. Basavinga red, basavinga era bazogerere. Bazogerere. Kwanga bolaba bajja kuba bachali national. Anti kubaka kati kirage kifananyi. Tufuneyo kubajaasi bagende nabo boogere bagambe nti Kyagulanyi yaayina okujja. Era bwawangula njja mukubira saluti. Tufuneyo nga bana. Fudeyo, ojage n'okulaba nga eggwanga lisalawo eyiza abajaasi bave mu byobufuzi oba babiyingire butereevu. Edda nasaba olukusa nange banzikirize ngendeko ekyankwanzi nsomese. Because nina obuyigirizo obumala, nina obutendeke, nsomese. Ebi opposition. Naffe tuba patriotism wene ya party yaffe. So are you not going to create a contradiction that mu majje ne polisi nga tulava nga nze mpagira Kyagulanyi, nze mpagira Mbiddo bammawo, nze mpagira kati waveya muwakanya kubanga ebyo muwakanya webiri. Ekisooka mu mateeka ga Uganda omujaasi tasobola kunominatinga, ayina kubanga yavuddemu majje. Ekyokubiri teri public servant oba civil servant akirizibwa kunominatinga kwesimbawo. Omupolisi tasobola, omujaasi tasobola, omusomesa tasobola, owa gavumenti olina okubanga warizayini nze nduuza emyezi ennaku nga 9. Kakati kitegeeza nti osobola omuwakanya. Kati si kirungi kuleka muntu n'ayogera ekintu gwe n'otamuwakanya ate n'otwala butwazi ng'amateeka.
Kubanga aba omuntu yenaye agalo muwakanya kati. Aine ekyo kugera no muwakanya. Kube ebyo byayogeddeka aba abantu ate ebyo biti byonna byonna tebijja mu kwesimba kwa Uganda. Mm. So bwabanga takyusiza teeka eyo statement tebantu. Abamu kubogedde bino feti yabo tebadde nungi jeno tumukunde jeno ati nyenfuza n'abalala. Abasindikale basindika mu ekyo. Tulabemu tupime. Ekirungi kati yabakulira. Ate kakati akulaze nti nno kikirizibwa. Kati ate ffe mu kifo ky'okugwagira abantu baffe batandike. Ate tutandise kiwakanya oba Uganda tetwagala ddembe lya buntu. Freedom of speech. Yeye nyini atulaze nti mu nkulembera ye yamaje eya nnaku zino style ye ekyo kikirizibwa. Nga mutandika. Tegubula sala. Era nze kampeni bwe ziba zitandise. Nina okuba olukungaana mu baraksi. Nga bene handi biruzi. Ez'omuntu gwe nabampagira bwe nabasinze nesimbyewo. Ng'olwo lwonna. Anti kubanga kati kiri okay. Kati gulacho kiriza abantu balonde. Nga balonda ku kye batamanyi. Kubanga abamaje balonde. Bw'okebera preamble ya mateeka gebi contradictinga nago. Is it breaking any laws? Kakati. Ulakuwa kati gubuza human rights activist. Nze mbili vingira nyo mateka agagaba edemberi obuntu. Mumateka echandiba dechisingo kubechi echichamu. Mumateka agafuga UPDF. Yandiba de statements leading to a possibility of insubordination. Nti ainagwa gwa wakanyiza oba gwa atagobere debu yinza bwe statements ezikoleddwa zirifalinga ku future government tiziri kweno government eriko government enaddako government enaddako kakati nina nekitere ekizibu nti nange ngo omuntu ntera okubeera looya we mu nsonga ezimu n'olwekyo sagala atenjogere bintu okay. Ate bifuuke nga nze ngendo biwoza naye ekyokubiri abatuuliza ndoza beetaaga bamanye ti omuntu bw'akola statement let us open the ground for everybody buli muntu akkirizibwa ogikola eno statement teyakoleddwa against the establishment kuba mu Uganda temuliimu president atali mujaasi nga yagikulembera so kitegeeza eyo yo egenda mu maaso n'obukulembeze obuliwo era nkakasa taina order yonna gyabayoletinze well PLU yesigadde wakati PLU kati esigadde ku mulimu gwennyini ogwagitekesaawo ogw'okusomesa patriotism naye egenda kuba kati ekontana n'ebitongole ebirala bingi ebisomesa patriotism kati esigadde nga NGO yennyini baabantu baateekamu ebirowoozo bingi ze bayita figments naziyita wano figments of a fertile imagination chimera gwe n'obeera n'ekyebikiro ffe batugamba wano mbuto mu pifo baatugerera olugero ne batugamba nti Wakayima oyo gw'olaba yali mugezi yagenda neyewola obulo ku mukwano gwe wa guludene namugamba nja buzza naye nja buletan nga nkubisizaamu tyentye kati bwe yagenda n'atwala obulo n'atwalira omukinjaji namugamba nti yali atemye ku nto mutwe n'amayembe gaayo namugamba kankuwa obulo buno ompe omutwe guno n'amayembe gaago kinjaji nagala kinonga kino Wakayima nga kisiru buno obulo bwonna bwonna mbutwalire ku kitwe kino kye mbadde sinna nagala atwala Wakayima n'agenda n'aziika omutwe ne wasigala mayembe n'aleekaanira waggulu ng'alengedde abalaalo n'abagamba ente ya Kabaka mukimanyi Kabaka mukambwe nnyo munyiivu nnyo ente ye egenze n'eyingira mu ttaka munyambe tugisike abalaalo ne bajja basika ente basikayo mutwe n'abagamba munzise Kabaka mumumanyi mukambwe nnyo era namwe muwedde agenda kujja abakubekube abatte atwale ente zammwe zonna zonna kubanga ente ye mugikutuddemu mukimanyi mugisise ne mugikutuliramu ttaka kakati abalaalo kye baakola ne bamuwaamu ente 20 ti omusajja tumutidde mututwalire obubaka buno Wakayima yadde waguluddene nga nti mu bulo alina ente 20 amuwaako emu agaggawadde kakati
buno bwali bulo PLO yibwali bulo nayo nakomezawo enta makumi aga abiri abiri kati alese bawagizimu NRM esala wochi bonabe yasike eno yonna abali bagala President Museveni aveko kati bagenda kola omulimu gwo kwagala President Museveni addeko nti balindire wono is it a force ya manyi bwete ntegenda kusala ocha manyi mukaluke tugenda mu akaluke tugenda mu bwabanga president wegwanga yali akirabye bagala kakati betaga a new oomph betaga a new attraction okugenda mukalulu so tichija kubera 100% ngabwe kyali nyichigenda kuleta percentage nene chigenda na kuleta ne independent political leaders abanji ko chigena na kuchusa parliament yeyo by almost 80% abali yote bajja kudda so chine kintu chine nchuka chuka je kirese well jagala kufuna ku cholowoza ku simu gwaliko sajuka namba zezo zola ku screen yoyo gereko ne honorable ambide ko songa ngabozo but honorable ngabotufuna sm bino byayogedwa what do we expect in the near future. Number one, Muneisa ya Jenu Muhoozi, ngo muntu. Yeah, tugenda kumusubira okukola more political statements as we move closer to 2021. Again, bano banne mbalabye kuba balambani, bali mu defending kino kyakoze. What do we expect conduct here in the next few months? Of course, conduct here, sagala jogera ko bingi n'echo ino kumanya. It is full of diversions. Wagenda kubawo a dichotomy of two political sets within NRM. Competing interests zigenda kubera mu NRM. So, echo chigenda kuchusa idea nene by a bigger percentage. Abantu focus bajije ku opposition eya dala dala. Bajiteke ku opposition within NRM. Era atengera bajjo kulonde babajja kubera ngaba NRM obaba londedwa independent obaba balide primaries ne baziwangula so tugenda kufuna election petition is nyingi after NRM primaries. Good. Kati kitegeza players NRM egena kudda yebere political player cheta okay. Abadde well again transition yagwa wa mwemu 7 jino Muhoozi akwafuka dio mkulemeze in your view bubanga transition yagwa nga president ya food come again president wegwanga nga mazukufa namba ze simu zezo kwa nkufune hello Sanyuka TV kuoli hello okay producer kwa watereza simu so where does this leave the opposition opposition inakugamba twaba gamba tuchuse ebintu bino bone bagamba fetuja mzaja tumulia banda bikiranga era njagala kuchiddamu nacho ogedde walala wonna nti opposition balabika bo bawa obukoko obuto yoli naleta enkoko ngeri mu mucere pirao baleka wo obukoko obuto ne batwale ne enkoko eri mu pirao no mucere mfumbe kati bo bagala mfumbe tebagala bukoko buto lwacho chogera bo buba luisa buno why do you say so fe enteseganya nokuchusa amateeka tuyoge tugene mukulonda bwali bukoko buto nebabugana nebabugana nebagala omuchere pirawo owenkoko era mukugana neje twatwala okutesa na yeye nyini atulabanga abali bamutawanya obutawanya bintu byetuliko teriyabi wagira na ina asula wali mukasera ayogera ku ndagano ndi mwasaini ya DP so nolwecho tugenda genda mukulonda ngabantu bali kupirawo na nkoko ere kijjo kuvamu tujja kuita we naku nga nya tano ngapirawo tachaliwo na yenge yalondedwa yakoze eki yalondedwa kanda be oba simu zange ziterede ali ko Sanyuka TV simu yoka state amkendeza ako katono ku TV odeko ebali wa TV oba era tusobola okubeera nga tukufuna bulungi nnyo oyinza n'okukozesa emikutu gyaffe gya social media tubeere nga tukwatagana bulungi nnyo olunaku olwaleero producer nga misimu zina some there is some technical glitch njagala tekiwumbe wumbe bwetuti honorable
bino byonna nga byogeddwa aba opposition boge nti bagenda kupirawo. Should they be worried? Of course there is a lot to worry for and about kubanga tugenda mukulonda nga sife ensonga enkulu tugenda kutuuka ekiseera okugenda mukulonda nga buli muntu ayina pate mwagwa naye nga abalonzi bamupima on independent basis atukoledde ki abaliyo bakubuuza okukoze kikina ki abalala kubanga eyo enteekateeka ekutwala mu bululu n'owangula ababaka ba palamenti abatonotono naye tosobola gigenderamu n'owangula obwa pulezidentiamanyago nejosinzide amanya nejosinzidde sebo nzidde bwebajja sebo bwebajja gwani Abdul Rahman. Yes, Abdul. Abdul Rahman, Tesa tukulire. Wanji sebo. Obuza ki otesa ki oyogera ki kubyowulide? Sebo kyembuuzaamu. Oyo jeno Muhoozi Kalinya Lugaba. Kale webale nnyo gwe tewawuliriza kye nakugambye simuyo ka Stateham kendeza ku TV. Obuddeko ebbali oyogere ensongayo ng'owuliriza mu simu tujja kuba tukufuna bulungi kandaba omulala wano onagambye kungu webale kutuleetera brain power Oscar ali Kalungu wati wagambye era omwami Adamu Kungu sebo byebaleko sebo webale kulaba muganda wange ono kyalise bweyogerere. Yes, mwami Charles. Kemba tegalo kubuza mukama wangu oyo msajja gwensingu kwagala mateeka mwami mbidde. Atukwete wali eri akomubuuzirize. Nti omwami oyo Muhoozi kyakoze akikimutwala wanga munnamagye. Bamwami kundi wanene we baayogera ku byamagye byokutendetesa. Babakwata ne babasiba. Abalala esaawa entibakirizibwa nakutambula ggwanga limalako lwa nsonga lyabyabufuzi Muhoozi ye mu kwogera avudde mabagaonaona ng'ayogera kuba 2021 akyayogera naye bamutunuulidde butunuulizi lwakuba mwana wa pulezidenti oyandibadde esaawa eno ali munda wenjogerera esaawa eno yandibadde ng'ali munda nga yakukiddwa webale kutuweereza kyalise weyogerebale ndugu mulidde kati Jena Tumukunde yayogera ebigambo ku gavumenti eriko ono ayogedde ebigambo ku gavumenti etannabeerako obyawula otya kubanga ono ayogedde ku okufuga okujja kakati omugamba nti amenye etteeka lya gavumenti ki kakati bwagandi byawuka nga mwami Museveni avuddeko kati gwonaamuvunaana nti ku gavumenti eri ejja kuba yenjawulo eyo yenjawulo eriwo n'olwekyo abatulaba njagala nnyo mutegeere enjawulo amateeka gayina enjawulo what is moral and what is lawful byawuka amateeka ekya morality tekiri tekikola makulu kafuna asembayo tumalirize halo ko sanyuka halo mami Kungu kulamusiza sebo kale munnange yabale tuwereza sebo kuleta vice president wange mukasambidde ani ono sebo erinnyo lyange nze musajja wa DP Mpoza. Yes, Mpoza asakiriza mu Democratic Party yaffeeri eyadde ey1954 gye twatandikisa nsala naye mukasambidde sebo president wange nkubuusa mukama waffe mwami Norbert Mao kino ekiteso kyakukutendeeta okutwala mu palamenti ogamba mbu nno bamemba ba palamenti balonde president akooti kuba mukasambidde gwe omusajja gwe nali nesigo omusajja amanyi amateeka mu DP naye okulaba essaawa zino nga DP tutandise okuba nga tulinanga abagoya amaliwoni ndaba nga eggwanga lidde mabega ekirala nga maliriza babale nnyo kimala muganda nsaasira akadde kampeddeko dokita tuwumbewumbe ng'oddamu oyo yayogedde ku nongosereza pulezidenti w'ogwomyuka mu DP zaagala okuleeta naye nze ekyo ekintu sinakiwulirako nze mu kwogera kwe nayogedde naye tannayogerako okuleeta kiteeso nti palamenti eronde pulezidenti
Kubanga nze bwentunulire kiteeso ekyo kyetaaga okukyusa semateeka. Naye nga mbuwairo bwetaaga okukyusibwa, osobola n'okwetaagisa referendum. Kati bw'obanga toyina ssente za kulonda LC, kizibu okungamba nti za referendum zazze kuba nako kuba kulonda. So n'olwekyo nze priorities eza gavumenti zendaba mu kwogera kwange naye ziri ku presidential election petitions guidelines ezaawebwa kooti. N'olwekyo mu evidensi, mu kufayiringa, mu ki, n'olwekyo abantu abakyamuka bye mukyamuka si byebyo okusinziira kwogera kwange naye. N'olwekyo neyanziza nnyo okumpita. Abatulaba mwebale era tujja kukomawo. Mugana wafu wa DP totya, ebyo si bituufu. Ebituufu ndoza tujja kubitegeera nga babitadde.